Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. To was Allah subhanahu wa ta'ala. Nimatenda majibu ya tukumeza wa nate ublaba atipenju kanya. Kumsomo kwa fe uguitiwa al-mirath au al-mawarith. Wa usikabu wa islam. Natuliwa mne chibina chiyite. جمعية الاستشارة الإسلامية للمواريث في أوغندا. The Association for Islamic Inheritance Consultation in Uganda. Ekibiina kyavaayo okubeera nga kitusomesa ebikwatagana ku busika n'okutuyambako ebyenjawulo oboolyawo bye tusobola kubeera nga tutuukiriza mu mbeera y'okukola ekiraamo, mu mbeera y'okubeera nti omuntu ayambibwako butya bw'ateekeddwa okugoberera amateeka agakwatagana n'obusika. Okulaga baani abateekeddwa okuba nga basika mu famire yo, okulaga butya omuntu bw'ateekeddwa okuba nga alama atya, kiraamo ki ekikwatagana n'amateeka ag'eddiini wamu n'ag'ensi okuba nga tebyawukana, kikusobozese kuleme kuba nga ofuuka kizibu oluvannyuma lw'okuvaawo okwo ate ofuuke ekizibu eri abasigadde. Association yeno tubakubiriza okuba nga tugyekwatako ffenna, twongere okugimanya, tutambuli wamu nayo kubanga ayinza okuba nga etuyamba mu bikwatagana ku sekita eyo. Nga bw'abantu olwali tumanyi kye baita okutoola zaka, tumanyi kye baita eswala, tumanyi kye baita obufumbo n'ebisigadde ebiringa ebyo. Nolwekyo n'erimu eno partly kubanga erimu yonna twagamba nti gabanyibwamu emirundi ebiri, ey'okuno ku nsi n'erimu oluvannyuma lw'okufa. N'erimu y'oluvannyuma lw'okufa abantu abasinga obungi tetugitutte nga nsonga. Olwaleero lecture yaffe yakuna oba somo lyaffe gwakuna, tukyatandika kubanga tusoma erimu eno. Saba Allah subhanahu wa ta'ala tuongere okumanyiwa miyo biidhinillahi ta'ala. Nolwekyo tugenda kubanga tusoma musomo gwaffe tukiyuna ku lwaleero bagiyita asbaabu almawarith oba asbaabu almirath. Asbaabu almirathi bwekivvuunula kitegeeza ensonga ezisembeza omuntu mu busika. Owange gwali hey, oboolyawo oli wa kika oba oli wa luganda lwa muntu oba oli waani oba oli mukwano gwa muntu, wali baddekawo n'olowooza nti obusiraamu bulina ensonga kwe buyitira okubanga bukusembeza okumanya oba okubeera nga ofuuka omu ku abo abalina kugabana ku biki ku by'obugagga by'omuntu. Kuba kye bayita obusika mu bumpimpi obuzeeyo mu somo gwaffe ogwayita mu lecture yaffe endala eri yakusatu oba yakubiri, twasoma kye bayita obusika. Ne tugamba obusika kitegeeza okumanya ebibalo ebikwatagana okufuna emigabo, okumanya ebibalo ebitutuusa ku kumanya omugabo omuntu gw'alina okufuna mu by'obugagga by'omuntu. Byawukana n'ebyobusika bwe byomanyi olwaleero. Obusika olwaleero bwe tulina mu mawanga gaffe, gamba nga mu ggwanga lyaffe Uganda, tekimanyi nti omusika yo gwe baleetedde embogo, yo gwe baleetedde amafumu, yo gwe baleetedde ebita by'omwenge n'ebibbo n'emmwanyi n'ebisigadde. Ebyo nomu watu byonna teeka wabbali, byonna bifu. Naye wano kye bayita obusika patle Allah subhanahu wataala kye yatuwa, kye bayita obusika mu ddiini y'obusiraamu, kitegeeza kugabana ebintu omuntu by'alese, omufu by'alese nga tumukolera ebintu ebitaano bye twalaba. Omwe twagamba mwe muli omuntu ayitibwa omusika yona taking a responsibility oluvannyuma lw'okuvaawo kw'omuntu nga mulina okugaba n'ebintu bye. Mu bintu ebitaano bye twalaba omuntu omufu okujjako emabega katono, twagamba omufu bw'afa akolerwa ebintu bitaano, ng'ekisookera ddala kukitatta jihiz, okumuteekateeka. Okuteekateeka omufu nono nga mwemugwa, okugula essanda, okumuziika, okumunaaza, kupamba biki byonna ebisigadde, kumutambuza, kumutuuka paka lwaziikibwa. Emikolo gyonna egibaawo. Bw'oggyeko okulya emmere, tekuliimu. Ebintu ebitaano ebimukolebwa ne tugamba kye twatunuulira mu ssomo lyaffe eryasembayo, twagamba mu bintu ebikolerwa omufu kwe kubeera nga tujjamu okwawula ebintu ebitali bibye ku bibye. Ebintu bye kubyabalala. Kubanga mu kaseera omuntu waafiira ebintu byonna batasobola kubanga abikola. So bino byonna tubyemuyambako ffe ababasigadde naddala abasika, nga tugoberera ekiraamo ky'abaalese ekiba kijjidde mateeka ekimuwa guidelines. Ekyokusatu kye tugamba, twagamba mu kitunuulyamu tutunuulira amabanja. Gana amabanja twagawulamu emiteeka ebiri, ne tugamba tugamba amabanja aga Allah asobola okuba nga akubanja oba
omuntu. Of course, if abantu bye tebanja bimanyikiddwa, kundi akubanjayo 1,000, akubanjayo 13, akubanjayo kino. Naye ate bwe tutuuka kuno ku bya Allah, twabiwa nti biri sitinga, twagamba Allah sobola okubanga akubanja hijja. Ng'oli mu bantu abantu okukola hijja, naye n'ogenda okufa nga tokoze hijja ate ng'obusibuzi obulina. Essente ezo ziggyibwamu mu maali yo, ne ziweebwa omuntu oba wa famire yo, kiba kirungi n'abanga wa Buganda lwo. Kwaba abakola hijja edda n'abeera ng'agikukolera, Allah n'akuvunaana olw'okuba nti weekuluntaza. Ekirala zaka, abantu abamu twekuluntaza okuwa zaka, oba ne tuba nga tugikereesezza okugiwa ate ng'ebbanga lituuse, mu bbanga bwe tubanga tulina ebipapula by'obuweereza bwa zaka, tukwata zaka eyo. Ky'ovola ba kirungi nnyo omuntu okuba n'ebipapula ebyo ng'obirina, bw'oba ng'oli mutoozi wa zaka, ebipapula ezo beera nazo. Kiwa abasigadde okujja nga bafollowinga okumanya ddi lwe wali olina okuwa zaka, ne babeera nga bakwata zaka eyo ne bagiwaayo. Teba ya mu maali yo ng'abasinga bwe bakirowooza. Nedda, zaka y'ekwatibwa n'eggyibwamu wadde ofudde n'ezibwayo gy'erina okugenda n'ebanga efunibwa. Emitango, twagamba emitango, kibaita omutango kitegeeza penalties z'olina okuba ng'otuukiriza ng'okyali mulamu. Gamba ng'okusiiba, twakava mu Ramadhani, okusiiba kuno abantu n'obeera nga ogenze okufa ng'olina ennaku z'oba tolina okuliwa emabega n'oba nga toziriye. Kati abantu abo basigadde bateekeddwa okuba nga bakusiibira. Ekirala kiyinza okuba nga olina kafaala z'olina, omutango gw'olina nga walayira mu kulayira okwekakasa, naye nga by'olayidde bifu, omutango ekukakasibwako ng'oteekeddwa okuliisa bamisikiini 10 oba okwambaza bamasikiini 10 oba okubaliisa oba okuta omuddu oba okusiiba ennaku 3. Ebintu ebyo nga babikola, abasinga obungi tuzanyira mu kulayira nga tukimanyi. N'olwekyo tuyinza okuba nga mu bintu Allah byakubanja, Allah subhanahu wata'ala ng'akubanja nga wakeri nkya ne weeyama. Abantu bangi mugenda mu meetingi z'abantu ne mweyama nti nzija kuwaayo soda, n'okakasa n'okakasa, tosuubiza naye weeyame. Ekituuka ekiseera n'ogaana oziwaayo, n'otakonfaminga, n'otakola ki, n'obeera nga bw'otyo. Ebbanja kye bayita okweyama liba bbanja, kyawukana n'okusuubiza. Abantu abasinga tetukimanyi, naye kimanye nti mwatuweeyama n'ogamba nti kino nkyeyamye, ne bwe baswala eswala tukimanyi eza sunna, n'ogamba nti nze neeyamye okusaalanga dduha kuli makya, nkyeyamye mu bulamu bwange bwonna. Bw'ofanga twogisadde n'ekuyitako guba musango mu maaso ga Allah subhanahu wata'ala. Olwokyo okweyama n'okusuubiza bya njawulo, buli lweyama liba lisigadde ebbanja mu bulamu obwo. Ebyo nno bye bimu Allah subhanahu wata'ala by'ayinza okubanja, n'ebirala ebisigadde. Oba maama wo wamuyita mukazi wo n'oba ng'omufaananyiza abdihar, tokeddwa okuta omuddu oba okuliisa bamisikiini 6, oba weegasse ne mukyala w'omwezi ogwa Ramadhani gw'olina okusiiba emyezi ebiri egy'omuderinganwa oba okuliisa bamisikiini 6, naye byonna n'oba ng'ofudde tobikoze ki, tobituukiriza. Kitegeeza nti omuntu olina okugoberera eddiini yo bye bikulagira n'okusobola okukola ekiraamo, kubanga bino byonna mu kiraamo bibaamu. Bw'oba ng'ofunye obusobozi obubikola, oteekeddwa okuba ng'obikola. Labayo nno ku kino, bw'oba nga tobikoze bino, onoolowooza nti gwe gy'ogenze ogenda kulyayo mmere oba otutta ebiseera byo bya bwerere, kubanga gy'ogenze ogenze mu kubonaabona. Olw'oba nga tobiwandiise n'ofa, oba ogenze kubonaabona, ng'olowooza nti ogenze biwedde, naye manya gy'ogenze ate ye wasinga obuzibu. Bino ne bibadde byakwejjukanya, tugenze ku musomo gwaffe ogw'olunaku olwaleero biidhinillahi ta'ala, enibadde flashback ku bina bye twasembayo okubanga tusoma. Olwaleero insha Allah tugenda kutunulira ku kye bayita ensonga ezisembeza omuntu mu busika. Nsonga ki kw'oyitira okutuuka okufuna ku by'obugagga by'omuntu? Nga bwe tugambye nti omuntu bw'afa tuba tukitegeeza kugabana byabugagga bye nga tugoberera steps ezo, nga bwe tuzikoze ki, bwe tuzirabye. Ekyokuna kye twagamba mu maali y'omufu kye tuggyamu kye bayita alwasiya, okuggyamu ekisuubizo kye yasuubiza ne tukiwaayo eri abo bye yakisuubiza, n'ekisembayo alirithi, okumusikira ate ng'abasigadde kye mukulembeza. Okumusikira amakulu okugabana ebyobugagga ebyebisigaddewo n'ebifunibwa ebyo abantu balina okuba nga babifuna. Wano abasinga kye musookerako, omuntu bw'afa emmotoka ye n'ogibuzaawo, essimu ye n'ogikweka, buli kimu n'okikweka, buli kimu ne mukyegabanya, tugenda okutuuka okusasula amabanja nga tewali kiriwo, buli omu ng'abisirikidde. Kati nno ekyo kunna nga bakikoze obukozi kikyamu, oba weeri azaamaanyiza n'oli azaamaanya ne munno. Tugenze ku nsonga ezikusembeza mu busika. Asbaabul miraathi au asbaabul miraathi nwara 3, ensonga ezisembeza omuntu mu busika ezaayogerwa ezisukka 3. Ensonga ezisembeza nze naawe eri abasika baffe be tulina okusikira tezisukka 3. Ensonga esookera ddala gye bayita annasabu. Annasabu
Anasabu chechitibwa chichwe Uganda. Anasabu chechitibwa Uganda. So can you get a generalist that is in your name? And so get your kubili anekahu. Anekahu. Obufumbo. Esonga eyokusatu. Alwalau. Naye eyokusatu yo tekyaliyo. Okujja nga Allah n'aba agikomezaawo. Alwala obuddu. Obuddu omuntu okubanga yata omuddu. Tugambye ensonga ezikusembeza kubusika bw'omuntu okufuna maali y'omuntu oteekeddwa okuba nga olina akakwate ku Luganda, ng'oli wa Luganda. So Oluganda olw'omusaayi. Oluganda olw'omusaayi nga mulina akakwate mu buzaaliranwa n'omuntu. Okuba n'akakwate buzaaliranwa bw'omuntu oteekeddwa okuba nga bino wammanga obiri. وهم الأقارب الميت ببرغاندا بومفو من فروع أو الأصول والحواش نميمولي إبيكورو أمولي إبيكورو غامبي من برغاندا رميمولي إبيكورو إبيكورو بيبيتي يواغورو جدجا ببججدجا أمولي الفروع عامتامي Bebani, bebana, abana be. Bamutematema abenganda, abatikidu kusikiru omuntu, omufu abafudde. Alhawash. Alhawashi baite. Bakitabo. Baganda bone banyoko. Aboluganda. Tugambye ebikolo be bajjajja ne tugamba amatabi nga be baana b'ozaala oba abooluganda ku sayidi yo abooluganda lwo bano be bantu ab'emiteeka esatu bwe tugenda mu kika abantu ababeesingirako okubanga basikira omuntu singa abaafudde. Kino y'ensonga esooka. Oteekeddwa okuba nga bantu bagenda okusikira omuntu bw'oba wa luganda lwe, ng'oba either oli muganda we, oli mwannyina, oli kitaawe muto, oli mwana wa taata we muto, oba oli mu layini eyo. Either oli mwana akuzaala, oba oli mwana wa mutabani we, oba oli muzzukulu wa mutabani we, oba oli muzzukulu wa muzzukulu, bwe kityo. N'obuka wansi. Wana dokola ki? N'okukka. Wana mboluganda, era na kyo kitambulira mboluganda lwo, ati wano mbajjajja n'okwambuka. Jajjaawo azaala kitaawo, jajja azaala jajja, jajja azaala jajja, jajja wa jajja wa jajja, n'okwambuka. Wa innazala olumu okukka, kubanga amatabi abaana bo b'ozadde bazaalagana bakka, beripulikeetinga. Ati bano wa jajja kudunda waggulu ku bajjajja, obeera ogenda ku original. Bwe kityo bwe kitambula. Wetuwa tukenze kusika mbela ifanda kwa wetu. Noro chitigeza, ensonga esookera ddala gitunuulira, tunuulira amatabi, nga bebaana humul furu awulat, abaana n'okukka wansi, wabili usuli, wabili abai, abazadde, oba ebikulu, bebazadde abakuzaala, ne bajjajjaawo okudda waggulu, n'okudda waggulu, wabili hawash. Nate bwe tugamba abooluganda, kullu min farai, min al uslub. Tubategeeza amatabi aga bulukinga kuno. Abooluganda munonu baganda bo, taatawo, baganda bo wano bozaaliwa nabo, nembeera mu bataata b'abato, nembeera mu n'abalala. Naye nga matabi agadda ku bujjajja kuno. So be bantu ababazaalibwa abo be muzaaliwa mu tulubali erimu. So era bwe tuvaawo ne tugamba nti fajamiuhum warithuna waman adlu bihim abonno bona babimiteeka esatu bano
n'amatali gaabwe agabavaako kuba wano bajjajja bwe olaba bajjajja kiba kitegeeza olaba kitaabo kuba wano bajjajja bwe ngwali bataata bataata abakuzaala so taata akuzaala wano oba taata akuzaala ajjukira alina amatabi agali mu rangi yeemu naye taata w'omuto taata wa taata w'omuto bwe kityo so taata w'omuto taata muganda wa kitaawo giri taata w'omuto possibly obanga bagatta maama ne taata obanga bagatta taata naye nga bali mu rangi yeemu n'ekitaawo bibayise bakusaidi eno ate wano wewali na wanowewali ab'oluganda omuli baganda oba nnyoko be wazaalibwa nabo oba bannyoko ku maama oba bannyoko ku taata bagwa wano bonna so wano wewagwa abaana b'obwozaala bantu bamiteeka esatu ensonga esooka ebasembeza oluganda olw'omusaayi buli lwemba nga mulina oluganda olw'omusaayi nga mugwa mu kategoriezi zino ze twogedde la shakka fi dhalika tewali kubuusabuusa mubeera musikiragana ensonga ey'okubiri nsobola okusembeza omuntu ku busika giyite annikaahu obufumbo obufumbo nsonga esembeza omuntu ku busika kiraga obukulu bw'obufumbo bwagenda wala omuntu buli lwaba nga afumbiddwa kuba aya twaziraba mu lecture mu introduction yaffe nga tunnyonnyola twatunulira ne tulaba aya ezinnyonnyola obufumbo n'omufumbo omugabo gw'alina eri munne allah subhanahu wa ta'ala yabawa omukisa ogwo wahuwa akdu zawjini sahihin wayarithu bihi zawju min zawjatihi wazawjatu min zawjiha bimujarradi laqdi walau lam yuhsalu dukhulan wala khalwatan bwe tuba tugendedde mu mbeera zino ojja kusanga ng'obufumbo bwe twogerako obw'endagaano entuufu watambula n'ogendi waba w'omukyala ne bamukuwa kale oba togenzeeyo naye ne bakuwa obuvunaanyizibwa ne basindika abantu ne bajja ne bakusinkana oba gw'oli bamukyalo ne bajja mu tawuni ne babawoowa mu ndagaano ey'amazima entuufu ey'obusiraamu n'obeera ng'omukyalo oyo mufunye hapeepatan nga wwo obusiraamu ne bumukuwa so omukyalo oyo yakkirizibwa okuba ng'akusikira omukyalo oyo ddi lwakusikira ebbanga lye bamala nga babasibye ennika endagaano n'eruma bwe kkwa ne bwe banga wasizza ggulu ng'endagaano yalumye olwaleero n'ofa omukyalo oyo yaba musika gy'oli bimujarradi l'aqdi lwakusiba busibi nnika.